Wuuno Mumawulire azuuliddwa eyajwetese emisango ku babaka ba Nuupu omuli Muhammad Segirinya n'omukulu Allan Ssewanyana emisango gy'okuba nti be bazze batta abantu e Masaka. Gwe yonna gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu ogwa Projan Media tugamba bugambi subscribing onyige n'akade updates zonna osobole okubanga ozifuna bulungi nnyo. Yes, Mumawulire omu amanyiddwa nga Greater Masaka. Mumawulire ono nga y'omu ku basajja abaavaayo ne bawandiika article empanvu oba ekiwandiiko ekiwanvu nga boolesa bwino w'enjawulo alaga nti omukulu Ssegirinya Muhammad ne Allan Ssewanyana be bamu ku bakulu abazze bateeka ensimbi eri bakijambiya abazze batugumbula abantu wali e Masaka. Mumawulire ono mu mbeera y'emu aba National Unity Platform bagezezzaako okubanga bamuzuula era kyaddaaki basobodde okubanga bamufuna owulira era ng'amannya g'amatuufu ye Greater Masaka. Era omukulu ono kye yakola teyavaayo kusharinga article eyo ku mukutu gwe ogwa Twitter olw'ensonga nti yali agezaako okwekweka aleme kubanga amanyibwa. Naye ate nga bwe tumanyi enkola za National Unity Platform mulimu abaana bangi abato aba tekinologi basobodde okubanga bamuzuula era ng'essaawa yonna baagala mubuuza kajojijoji w'ebibuuzo nti ebintu ebyo bye yawandiika yabijjawa olw'ensonga nti waliwo article ezimu zifuluma mu mawulire naddala ku mawulire nga Nile Post. Article zino nga ziraga nti National Unity Platform yavuddeyo okusobola okubanga ennyonnyola eggwanga nti waliwo olukwe lwa gavumenti okubanga egyonoonera erinnya mu international audience. So mu mbeera eyo kyova olaba nti bakoze bino byonna basobole okubanga bateekawo embeera nti National Unity Platform erina olukwe erimu olukwe olw'okuba nti yezeefandinga bakijambiya wali mu ggwanga wali mu district ey'e Masaka. Anyway, bino byonna bikyali mu speculations naye fe updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga tujja kuba tuzikuwa era ng'essaawa zino omukulu Ssegirinya ne Allan Ssewanyana bakyaliyo ekigo prisons gye basobodde okubanga babasibira. Naye nga ku Projan Media likinga commentinga era osubscribinge updates zonna obenga ozifuna bulungi nnyo.